gama ulide. Never kafunu ulinyo Uganda. Kulubukula Simba. Ne Ugachick. 30 years of serving Uganda. Olaba mpulu uju, papa juse kuchivuvira. Atino ulinde janzi lisamboru uji. Kano kekade mutamuza sirebu ngea kwa nogu kumpi bana bachintu. Akado mwasa njewa ya ulide mpunge kumpambo. Anti lunguru uome ya ruja kempambo. Bala bachintu, mulio mutiawe bukeledo na kulwaliro, mukuiketa bulu kusane biduluza vyo nebya weekend bimwaisemu, namu abaoseza kumunye mbira wetu yatambude. Abaji isemu nga msagambiza nga chimeze zao kwenjala, tiwe siko ziru waki inauta, mukulike mbele fanangana kubwetio, abala vye kumpurutu namu we mutio, ati mbele ye muna mwe, abasoro vienge mpongo, namu mutambule we mutio. Kateba chifaguro kumpologume sinzi de mwimbalabu debula buzi tiobuavu mpologuma habanga ngerije malirizo kuanda azamu mbili fanangala kubwetyo mundeke kubanga nebi sambo yu ino vyafuse dente etele nange ntandikire wano kati mutule mukalire nange matina Mayiko Kigongo ntandikire wano kubunge mpyanga Omulide omuomu omuomi mwipapula za maulide tuchabo ongela tose guka ni Ugachick so tasty tofune Ugachick sumakaya sana Ugachick sumikaya woma Ugachick sasukune tuta Ugachick subaya singa Ugachick 30 years of serving Uganda. Teri kulinda kulala mutule tukulukote tanisine new vision na tanisine na kulwaliro. Umugukiriro baba no wana basomesa kasanvulu kaga. Mubano basa suwe nsimbi chokanga basomesa bano tibali yo. Ministry of Finance wa konsonga zibe njigiriza mugwanga. Niyo kegamba atiaba kulira masomero mugwanga. Mubafu kidedala chesi kide kukira muzigo mutimpa. Baga nyokuwa ya mauli lagaku wala kumantua bengiri ngeno. Boba funi kila bababu binsimbi. Ezomu uomu suru Uganda. Nyo vision ne kumuguki rido na alite chifana nchinene nyo umukule mbezi we Gwanga Uganda Mwami yowe rika guta mu 70 buwavulwa Ngali wa muna hawa kule mbezi mu kanisa ya Uganda Elanga hawa kule mbeduwa musabala bilizi we kanisa ya Uganda mu Uganda Uno wano President mu 7 nari ukaba kebi gambibi njaulu vya hawa kutila Ila hawa kuna kuchi new vision yonabi kule tede New vision kumuguki rido Akulete de baba no wano banachibi nacha NUP Haba uli adara chikumi wedu Haba vuka Haba alibaba kuatibuwa antiba no batele dua Kakati baba genze vya galo kilo bulago buwenko kutasua mugua Mbela yunai fanagana kubwetio Kakati mbela yino yeyonge deo kulando bulanzi Wakatiwe gwange ya DR Congo Democratic Republic of Congo Ne gwange ya Rwanda Oroza tipakuta kunkona Abado mbaka we gwange ya Rwanda mu Congo Ne wa mugamba soko miolengu gu Odeji wava Nsonga ze mioga Nensimbi mioga na biba bikulete de Ne bakuleta nesentebe wa diskuti yebuko Uno ya kuati dwada Nsonga chiru achiba mkute Bili muna mnu vision na fumio na kurwali ilo New vision bumuvi kula no mguwa munda Chichi chilacho inzo kusanga yo Uno wano president Museveni Ngaku ngakutila Ensongeri ekwala ku nsimbi isorozi wa makanisa ngagama ati nemu kwebi efanagana kwebi tuvisa na ibalirirwe lwaki abantu wanaba wa yensimbi nebirabyo na basobola kumanya wa akasimbi kabuyukaraga President Museveni yabi ogeride kumukoro chi yabi ogeride kumukoro guguno goku jukila Bishop Arlington era wano akafana nyikenda ba ngayuo mukono kuchitabo echa Bishop Arlington echa fulumizidwa mbira yonna byabadde mbitundu ebyema yugwe kuluna kulomu kaga New vision ya ira yonge dina kuletele gulide Wansi wano lientunulida Uno wanabade atebelezebwa Okubeiro mkulembeze waka winja kaba yekira Akwa tiduwa mbitundwe vye mitiana Emikono jazzed daje ita umirantungo Yani ya David Franka semu ogerele Mbu abamu wadeba muita kanondo kwa Abade mutuze kuchalo kalamba Busimbi sabu kaunte mbitundwe vye mitiana Mbu ono Chitebelezo okubanga mukulembeze owaka binja kaba yekiraka yitibwa Uganda Coalition Forces for Change UCFC Emu kwa lako vina wikulete demo new vision afulumio na kurwali ilo Omulide omuomu omuomi mwipapula za maulide tuchabo ongela Tose guka ni Ugachick So tasty tofune Ugachick sumakaya sana Ugachick sumikaya woma Ugachick sasukune tuta Ugachick super singer Ugachick
30 years of serving Uganda. Ngabocha anonye kwa Ugachick ogendo ute supu kuchemisa na chona kuruwaliro mkirizene yongilo ni daily monitor. Daily monitor kumugukiriro amanya gagano gafurumizidua agabu abaruani lechifo chokuwela governor wa banki nkulu ya Uganda. Amanya maitirivu bagavude kumungali ya katogo gosanye na uwe kengiri wota andikila ulabebe bani abafurumizidua mbeleno. Wano kumugukiriro ni uno daily monitor na yongilo kukatiza na agamba diamu kubana abafurumizidua bamazo kweke nenyezebua bebi okweli nda era amanya gabantu kumi negasindi kiweyo mkulembeze we gwanga alondobe mu ani asobola kutula mu ntebe eno eyo bwa governor wa bank nkulu ya Uganda. Ensonga yino ekwada kuki okujaganya okwokuweza emyaka 50 ababu nyoro kitala diocese baba no bajaganyiza ndite kabadde kasera kangu kabadde kasera kazibu nyo waliwe bisere batuka ngababiri bali mu mbeera ya kutema kulwana muganga chokati na abao ku mbeera yatuka none efundikirange bali bubi neka kati emyaka 10 emyaka 5 bajimazeko ngabo weleza omukama ababu nyoro kitala diocese. Uono wano, darametu, munabia njigiriza, munabia bufuzi, agenze okuumula, yani oja kumwete gireza. Bakule tede neguli yedidara, elia sentibwa LOC yoku tano diskuti yebuko, uono ya kuatidua. Ama uli de maitilivu, agafrumide mu daily monitor unakuruwali ilo. Daily monitor, ayonge dokugazi ize guli ile dene, eliku wala kumusaja itibwa darametu. Uono munabia njigiriza, umusaja ama ikidua nyumu munabia ufuzi musonga za DP. Uono ya genzi ya kilide kala namo, ya genzi okweba kila eri njini bamu wiki taka, mbela yona, ebi afayo vye bichivi ya kolanga, bionaba wikule tede. Polisi mchibuga Kampala yongede n'okulumo ogwenguru okuzingiriza agabiga kungwa agagufudde omugano ngu ogwenswa okuteega abagoba boda boda kusana abo abira basabazibwa ne bafunikira nga bababbye. Ensonga zona zikuletedde ne bagaziya guli likwala ku musajja oli ayogerwako senti wa disikuti yebuko mbu omusajja ono mbu ye yakakananga kubwana nadda ne mukati ne yewogoma nga buganzika mu kubusubi kyokanga obwana buno tebunetuuka byimu ku bintu ebyamukwasizza. Bwono ani yali avunanwa omusango guli ogw'okuba nti ayina ebigambo bya kasalo byayogera ku speaker of parliament naye wuno yateredwa kakalu ka kooti. Ensonga ezenjawulo zireteddwa President Museveni ku bakulembeze abennono n'abagamba mwongere okusiga ensonga y'empisa mu bantu. Era President Museveni kubakulembeze mu dini n'abagamba nti mwongere okutumbula ensonga z'ebyobulimi abantu be mulyo w'emyoyo ey'omukama bongere okukuba ensonga eno obudinda. Byona bikuletedde ensonga za Ebola nazo zizino weziri oloza gavumenti terinyegere mu nteekateeka z'okukyalira abaana ku masomero obubago bubeerayo ku nkomerero y'omwaka lwa nsonga ya kirwadde kya Ebola ekirando obulanzukira mabeere g'embwa mu Uganda muno. Ensonga zona bazikuletedde kasanda nti abalwali Ebola mbo bano beyongera bweyongezi buli olukya muwulira buwulizi nti n'oli yakwatiddwa mbw ate n'eri emmanga naye wuuli naye yakwatiddwa Ebola mu bitundu eby'e kasanda. Abatambula nabo balabuddwa ku nsonga ekirwadde kya Ebola banange ekirwadde kyo weekiri era kyongedde okuluma n'ogwengulu okwagala okumalirawo ddala bana Uganda gavumenti mu bitundu ebikala moja mbu naye egamba tegenda kussa mukono mu kulwanyisa obulwadde omusujja gw'ensiri oguviira ddala ku nsiri byonna babikuletedde mu daily monitor fulumya onaku olwaleero. Ebyemizannyo ku nsonga y'ekikopo ky'ensi yonna mu bitundu ebyakata nazo zizino zitototogana nga bukolwa ojja kuzisoma ko ekikopo kyensi yonna ekibinda binda ekinaatera okugibwako akawuwo ate mulowooza n'alwawo nkutte ono bwino afulumya onaku olwaleero yentandikirewa mu bwino kakati Lubaga bafaza abakwata mu kabbo baba no basatira papa ayongedde bambega ku nsonga y'abafaza bengiringa eyo ensonga ezigenda mu Kongo owa Kongo ne Rwanda baba no bawawudde mundu mbu enso obudde bonna emundu yanditulika wakati wa mawanga gumbiriri bwino yalina amawulira gafanagana ko bwe gati bana ba kintu enkere bw'enkulu esimange galira saagala kumala kubukira fungo mulyango ate bambuze lwaki nkankana kangende mfulebe obwe bwomi bwipopulasa.